kale tugenze ku muzannyo gwa Cease Fire bano no abaguteeka teekera bagenda okuguzannya gavumenti ebayise olunaku olw'enkya bennyonnyoleko ku biki ebikwatagana n'omuzannyo guno nga tegunnaba kufulumizibwa. Abamanyi bakatemba mu Uganda bakuletedde omuzannyo semazannyo Cease Fire. Gavumenti ekambu wadene wandikira abategeka omuzannyo gwa munnabitone katolo bwama omugenzi bannyonnyole ebbaluwa ebayita Salt Media tujirabyeko nga baba wadde onaku lwankya obutalususa. Bagala bategeza bakulu kikiddala kibategeza mu Cease Fire waluba basalire we kiddako. We got ideas to organize this, an event of this caliber, after studying the effects of COVID-19 on theater. We agreed that we should organize something to bring back people to theaters. And we agreed on something very, very big. Gutegekedwa ku Serena kunaku lwa Sunday nga 27 Agosti era bannabitone bonna bwe bagulimu bayitiddwa. Omuzannyo semazannyo Cease Fire! Guys, Cease Fire! Gavumenti zako Charles James Ssenkubuge Andrew Benon Kibuuka Philip Luswata Amodio Mubalanguzi n'abalala bangi ku Sunday nga 27 Agosti ku Kampala Serena. Kyetume Kasang omuwandiisi wa Media Council of Uganda mu kiwandiiko ky'abawadde alambise nti omuzannyo gwonna firimu n'ebirala birina okusooka okwetegerezebwa bo ne babakkiriza okubiraga mu ggwanga.